Baji mwadete muna chitegera. Na yefunya maulile okuwa msoses. Esesigika. Jenateka wachi gato wange. Fueba za drones. Eza Fredi Kajubirumbuye alias Kemiko Ali. Drones. Jaya siteka. Eyo musemwai. Iso meso. Drones. Sibatesi koromu limo. Drones. Nga sitambuza information. Chirona misana. Eromu sa jono drone ze, ze kaka si zanti zikula. Okumanya drone si sarumbuye ziri intelligent. Drone si sarumbuye. Esawa sino chigato wanga ngambye. Mwalo drone si zebata. Nevalo oza intini wete. Na ye drone si zomu sa jewali yezibera wali. Kugadi nga zire ngera. Elaba ntegeze sako. Inti drone za Fredi Kajubirumbuye. Zina failo za information. Ticho uruko mawo. Simanya agenda kusokera kubyawa obasokere kuba boti kunzi obasokere kubawa kakati ticha ya natura wansi agabe duloni chempe maulire chama tu na yemba gamba ticha Fredi Kajubirumbuye musanyo kuchemukoze banange bana Uganda Lumbuye musanyo fo banange mwebale abaso musajja yali yadali mukomera ne bamutusa ko information ne bamugamba muganda wa bade bajikutemu nete bansobola bade bajikutemu baganda bange duloni si esati cha Fredi Kajubirumbuye zona siteze kati njagala babu ulira abasajja bano ango chije babade ba planninga amateka bakoze buli kimu abasajja bakwata billions billion dollars ne bagamba baziwe Erdogan President wetake, Erdogan inagamba banange, chine chintu chirimu Bobby Wine. Chine chintu chirimu Bobby Wine. Bobby Wine kamera Uganda simutunuri de. Erdogan abacha atesa na musajja. Agendo kulira, abana bali kwemba se, ezenja ulo. Inti international community, echiingi dem. Abasajja bachijambia. Abasajja venyapianis, nebatandika okubera nga bafulumya buli kasera. Kwa muganda wange njagalo kutegeza alie. Bilo vetuli musibi ya alwani. Aba muloza Lumbuye ya chari ticha. Omusajja kati yali nyama dala. Mpulide international community. International news. Nga basajja bogera ku Lumbuye. Chino chatu yambie. Obuzito we mwatadewo. Government yetake. Na ye gamba tusigaze Lumbuye. Kati mbagamba mweba na Uganda abalie. Inti akazito kemuwele saka mani. Fredi Kajubirumbuye, alias Kemiko Ali, ensiyo nemu ogera ko. Omanyiko kuswaza government. Omanyo kulabisa government. Omanyo kulabisa government chechitegeza. Omuvumu kata, tuwali ya bate, soko kulabisa government ya lilo batichavula nyo setamu. Omanyo kulabisa minister. Nulabisa maulile. Oye, ticha Fredi Kajubirumbuye, ya bagamba. Oizo kole chitu, ngoloza. Ogenda kuna fuyo mtu. Nosikalo mtu ngo muyambi. Biali bigambo bie. Esa wazino. Ama uli lega good day. TV sa good day. Radio sa good day. Teacher Fredi Kajubirumbuye. Tugera mufunia ziskulini. Ulina. Tuafunyeda ziskulini. Nga baba yokera. Nga TV katizi BBC. Zichi nga simu jako no bulango. Takeda kudamu kuogere na kumusimu nga fe. No. Baganda bange Lumbuye is a project. Eya project yayo eya revolution esawa zino Lumbuye gambye we bamukumira no kuchalo mchazi basoka ne bakuteka mu kasenge ne bagamba omuyitotya oyino kuogera koti amukatongole mu mira sana Lumbuye kubanga bachimanya omusajja yakolamu erabo very no gama zenda katunde sauda bagama sauda kenda oyino kuogera ko erabaga ajitawo oyo wa family. Oye Fredi Kajubirumbuye ali zaas Kemiko Ali. Aba mukusoka mwali mu musagisa muri abinyebwa ne mujja ku page ne mwogere bya kisiru. Ono mwana atuze Uganda. Na tunulito omukyala wali e UK, Boston, ngaline kabuye Boston, omukyala was a free Lumbuye. Panaba omukyala ngalinga mu America. Omukyala nga yogere bigambo. Ne ngamba what is this? This is Kantakalas. Ne kuata ku brother wangu. Ne mkabo mchalo mrabie. Abanja ticha Lumbuye.
Ate bali ne baulira kasajja ne bagamba laba omusajja singate twamu ya mulukwe kati abensiyo ne mutegedde kati Lumbuye agenda kulabisa abantu mama nyabo ize kigatto wange ne duloni se ziateka mukowa che yangambye omusajja abuli kiraa wandika ticha sura wandika nti kakatongole kayogerachi akutukasonyiwe je kati ateba ani abalala karika kali akakundi akeri bali awe mbusima bagenda kutoise koma bogerachi nabo mbati kati aina bulaka buko mama nyabo kanyo kutuzi kubanga ekigula ruje kinajja simanyo banakisobola Sibayi kubanga omusajja agenda babya mama Lumbuye abamwalo gambo areme kudda Nemusindika abantu e Uganda balete oyo ticha kanjo kutuzi Echikula luchi We kansoka kubire konno Ochimanyi inti abasajja bali bafera Nebogere chemyezi mukaga nemuteka munamateka ya chibikude na gamba chemyezi mukaga bachiteka wo singa omuntu taina akoba be singa taina akoba be kati Lumbuye aina babe chemyezi mukaga mwabadde mulimba bantu mwabadde mulimba bantu kati no kubulira esazi na bantu bali nga 12 bali mbutuluchi nga bali kusonga ya Lumbuye Mbwana nge chomu chila wafu imiri la kumazima. Kati mchala walumbu ye yon na jori. Kare, walumbu ye ya kuagala ko. Obaya kusala mumwana. Obaya kuwana ko. Esawa zino. Ofuna visa paka mu Amerika. Kweka stobe langa lumbu ye ya vera ko na awe. Esawa zino ofuna visa. Era muereza manyaga mwe. Uliriza kati amaulire gefu nyama la gegaru sharing a video. Baganda bange ensonga ya teacher Fred Lumbuye genda kulumya abantu. Egera kusula abantu eddalu. Kati nawulide inti waluwa bakuru bebanyiga. Waluwa bakuru bebanyiga nga balosa beba Lumbuye information. Ne mwaswa de. Duroni sisori omusajja esimu siri mu Jupiter endala siri mu Mars endala siri mu Cassiano enda Ebyo nagabye drones z'omusajja tezi kyakola drones zikola mwabadde mulosa agenda berayo kati Lumbuye mbagamba munaku 15 Fred Kajubi Lumbuye alias chemical ali agenda kujja era mbagamba mwomwe ndaba na Uganda abali eyo temusikiza Twitter gabye President Erdogan wetake yesu tula mwenyini kati mbade temugafunanga President Erdogan naba kumibe nakola ku internal affairs take estula ne bagenda ku kwa cheri prison banonye uizirumbuye kubanga amanyi government ye take eyagalo jigata mu Europe kati bala banga si message ne bagamba president ali mukwogera naba ambassadors Na basajja abanene kati abana bauza free Lumbuye, free Lumbuye, free Lumbuye, free Lumbuye, free Lumbuye. Na gamba, what is this? Aba Kenya nebeka la kasa. Aba Sudani nebeka la kasa. Aba Chukui nebeka la kasa. Aba Indi nebeka. Naga, no. Please, nakora order. Na agenda neba mugamba yoyo msajja gubaita Lumbuye. O msajja na mutunuli le mirundi musavu. Nga yogira kimu. Kumbeke? Kumbeke ya? Kimbuku ya? Olumbuye yacha n'abagamba bantu mwe mwiso okwagala okukolera omuntu obubi nene mumusitula busikuzi bwamanyi Erdogan okunoonya Lumbuye bakanda bange ticha agenda kudda nze ssanyu lye nina paka ticha nga tumulabyeko naye mbagamba bannayuganda mwegendereza abantu babi Okimanyi twabadde wakakundi ngokoka busa bantu emyezi mukaga jikweko bagambe Lumbuye taina ba mu following era ne sawa zino tebannatuula bakola buli kimu okutiisa abantu naye abantu batadde rafia Teacher Fred Kajubi Lumbuye afe mikono gy'abanyampi njalo bategeze sawa zino inti sente ze mwasasula nese sente ze mwawayo
gambye ziri mukola mulimo era Fred Kajube Lumbuye yali askemiko ali waliwo munnamateeka nabagamba ne private investigator etake yatukata era report ziri ziti bagenda byogera mu koti kati ndabula abaana abali etake nga mwali mu nsonga ya Fred Kajube Lumbuye walai mugenda kaba masiga gajurujuru bagenda namwe bagenda base Uganda kubanga bagenda kumonyo musajono ya kwati watia bani ya machirie mabeka what was their intention mujukire bulungi najja neba somera listi neba gamba kate sazi no chiba kakatako okweto ndena wana Uganda kuba mugenda mchinabiro no gamba wana Uganda musonyi we kubanga Lumbuye muganda wanga agenda kuletera obuzibu Fred Lumbuye kati olaba takia yenyini erimu etuoje bachita batya obuli mawa bwabuse damu banga obuli mawa bubuka bwe budawansi kati gwe wakali mawa kati nyate osinga ketake muganda wange teacher Fred Kajube Lumbuye era nabadenjogera ko no mukulembeso muna ngamba Lumbuye twatuza musajja mutono na ngamba katongole Falosa Lumbuye musajja mutono Lumbuye following China ne bamubanji so mwezi kumune chitunu ne mugamba mabasebo Lumbuye fetwa mutegerera onti sikantakalas nditwategerera oti Lumbuye wa amanyi kubanga fe abali emitwe jengege ife abana ziworweza kutegerera onti oyo God is sent message jareta siye Banange, ze gambia Uganda, notu ya munu wana tali ya oziru, wasa nyuka, chikula leche, babu leche, chikula leche, alintebe, katimuogerachi, nara chufula ba, nukamba niye baloka, basa nyuka, nebogera, kati ajabagamba, do you copy, katuwaru waka wala, nakano nyerezako kari kabera take akawalako kajane kagamba Lumbuye abadde take ngawereza center Uganda nategedde wosula omusajja goyagala mumanyi edobosi nalifunye tugenda kukukolako amateeka nga bwegalagira ibipiti mumira sadafu tugenda kukukolako eyaguti ogenda jitulamu wawairiza ticha wabantu no mwagera kebi akarebule baganda bange Fred Kajube Lumbuye tugenda muandika ke kitabo era nafunya abasajja abakugu baite bali abasajja abasoma ba philosophers bali abasajja abasoma epistemology state of knowledge bagenda kuandika kubulamu bwa ticha Fred Kajube Lumbuye na bichi byayogedde tubiteke mu lulimi mulimi oluzungu bitekebwa mu aki yavs bachita batya nera za chogedde twali akingambi mukitegedde abana bamusomeko kwange chikula lukyecho abade bakisasulira basabye katongole tuandike message katingenda kukola yone ka page nga ka premiering ebigambo bya teacher era bwe mfuna ka laptop nga buli budde tuleta teacher agambye eki ti mwebereremo kakati gwe muna Uganda aliyo nkugamba webale kulwana gwe manyi Lumbuye okulwana ne state abasajja balina kuuma kakola sente abasajja balina kuuma kakola sente n'abakuba omupiira tanu kuziro kanywe morwecho. Natake ya mini story emu. Ewawe bae nyo ente. Wakayumba keba akocha. Akasisi la kaba jejabe. Zenari sikimanyi. Tine mambu karumbu ya inaba kobelezi. Akasisi la kaba minister bakocha. Nebaka kumako omuliro. Nekasana wo. Sababu ulira mazima. Gwa manye chitegezo kwa chaka sisi laka minister. Na waka amboyo. Sefa ni mubiru. Ambasada wa Uganda taki. Chebamu kola. Nekati achikawa. Teacher Fred Kajube Lumbuye agenda kuda. Na ye agenda kuda. Tuluane nyo. Batita warriors.
batwita warriors mwenaje muri mukolo mulimo kwa mwe temusikiza sawa ne Julius Katongole mumira sana zaba gamu agalo kogera nange namba ya 0702 22 27 58 0702 22 27 58 baganda wange gaga na mauli la malala negano mabi gana mauli le mabi ne tuweba saba na Uganda we South Africa mweba le kuaniliza president wa Uganda abantu wagala Bobi Wine ze natide abantu wagala Bobi Wine president Chagulanyi abantu we South Africa mwesu neko tabade tajaga kwa mudaspola na baleti la kufastiredi mwaba soo se abantu we South Africa mwesu neko Bobi Itungo Kagaju na jane president ayogere message abantu we South Africa mugenda kujukirwa mu history magenda basomako temwa bitegete kulaba president ngageza le first lady erije basibira Nelson Mandela ejo jabatte mikisa magambi ejo jabatte mikisa ejo babadde bakikusaba dda abagaba buyinza ejo bakyogera ko dda era Kyagulanyi gende eyo ne first lady baganda bange kaweddemu kati mbategeza mu abe South Africa Eastern Cape elo elavu je mwana se president Kyagulanyi abasajja bakimbugwe bagimbugwe n'abalala basuse baddukana nga bagamba omusajja nga tumukubye omusajja nga tumukubye naye amanyi nga tegakendeera n'abagamba Bobi Wine fetu amutegeerera oti amanyi gaina mama ate kati geyongera bweyongesi gwali ayo mbotegeka kulumba Bobi Wine ntana gyoyingira ekyabadde Cape Town kaba sigire ekifaananyi Bobi Wine yatuuka ku kisaawe et South Africa abaana baine motoka mama nyabo abaana baine sirusi oba basijawa ziri ba Mandela ze batambuliranga nga sifa kuno pakeri abantu ba South Africa ne bagamba baniriza Barack Obama tulapo akomawo baba gamba Bobi Wine ne baba watch Bobi Wine is on the ground mama nyabo muganda wange omanyi bachali banga bali mu byalo mwete mutera kubiwuliza kamba sigire kifana echali ya South Africa president ya famu ne bagamba nga izi yanga ne bagamba yoyo ngaba South Africa bagamba nga izi yanga the gentleman is handsome bagenda okutunulya ku Bobi Itungo Kyagulanyi mama nga yeyo pote bo ne bagamba katonda wange raba Winnie Mandela olutiko ne ruiwa abasajja ne bagamba Uganda ye yafuna omulenzi anyirira bwati ye president bagambo yo musajja yakuba Museveni akalulu Museveni nasirikira wo no gambo kakasa nti oyo ne babugambo oyo kai kalinyewali olwatu kamasanyalaza ne bagakuba bakuba ku airport abakola ku airport banotwala kisanirizo nabazu amasanyalaza ga Bobi Wine muganda wange gasika muganda wange bino betuli musibi ya musanyo gasika abasajja abamu bagenyonyi yali ebatwale sawe Serafi sikira banga baganda bange mwewunsa ni waliwo ekintu ekyenjawulo ekiri mulenzi ono waliwo ekintu ekyenjawulo kyetutanategeera Katonda kyeyawaba Musa Katonda kyeyawaba Solomoni ge gali amasanyalaze okimanyi nti gasika kwa besige okimanyi nti gasika kwa besige kamba nyumize tuwagenda kalulu kamuiru ejinja besige ya yali obudobo katugambe lead of opposition
omulasta natuka wo namenye kamweri ange nzibu basi jangame ngoma basta bwamenye kra basi jagendera akendo kunda lukwaga mukona ko sebu gwe gwaliko gwali omulasta yatula Boya tule siyo nawa gamba batu musirike. Besi jene atuna na gamba chichichino. Yone ya jana kubirange ningidi. Gwe kugamba gwe muna Uganda andaba. Mama nyabo. Besi jolwa imu koko gena na gamba banangi. Nebobi ya kuatemu. Ono sebyo gena viagala. Nga obongo mwachu sende wali yori kasika. Kaingi ni munda kamu gamba bota chokere chino tosula.